Akaseera kano neera kituusa mwamire okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunanyizibwako by'embeera z'obudde, nkutuusa kalipota y'embeera y'obudde. Tewaliwo nnyo nkyukakyuka ku mbeera y'obudde mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, olw'ensonga nti era omukubo gw'enkuba gwasenvudde ne guddira ddala eri obukiika ddyo bwa ensi yattu Uganda. Kale ebitundu ebisinga obungi embeera y'obudde ya mukale, wadde nga webiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale waliwo oluwandagirize. Era bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde mu biseera okumakya, tusuubira enkuba okutonnya awo mu bitundu nga Wakiso, ng'okibodde awo e Masaka, so nga tebiwera omusana gujja kuba nga gwaka. Eri obuvanjuba nawo awo Jjinja, Tororo, enkuba ejja kutonnya, so nga ate eri Soroti omusana gujja kuba nga gwaka. Ebugwanjuba ebitundu ebisinga obungi embeera y'obudde ejja kuba nga ya musana mu biseera ebyokumakya okutuukira ddala eri ebukiikakkono bwa ensi yattu, era nawo omusana gujja kuba nga gwaka. Mu biseera ebyolweggulo wajja kubaawo enkuba okutonnya katono mu bitundu ebimu ebisangibwa amasekati nga Masaka, mba Mubende, Nakasongola, buguma okuba ku degrees 27 okutuuka ku 29. Era eri enakasongola ebuvanjuba nawo omusana gujja kuba nga gwaka mu bitundu by'eggwanga era ebimu ebisangibwa eri ebuvanjuba, Jinja, Tororo, okutuuka ddala eri Esoroti, 29 okutuuka ku 31. Eri obugwanjuba nawo wajja kubaawo omusana nga gwaka, wadde nga ebitundu ebimu nga Kabaale, Mbalala, wajja kubaawo enkuba bumu 23 ku 30 eri Ekasese. Wabula ebikiikakkono omusana gujja kusigala nga gwaka era mu biseera ebyolweggulo buguma kwa degrees 31 okujjako awo mu Arua okuba ku degrees 28. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga Dubai, omusana gujja kwaka okutuuka degrees 28, so nga ate Nairobi 27, okujjako New York wajja kubaayo oluwandagirize buguma kwa degrees 15. Webale.